Okay, program Zula amazima wano ku channel ya Fair Zula amazima Express mbera umaru kakana ni unbogel guy the guy that your mama owned about valero siri musanyufu wa nsonga abantu wetu yamba simanyi lwaki na yamba mama Michael mujo hila story yu na nefu ulira puliranga really okuyamba puliranga ntani so kwetamu ila walewe kitu katibia ntani so kwetisa ni yamba lwaki I think I should stop kozi kati baadhi nyumba yangu ni taka lo mtu kate au mtu na tena ayomba buyombe na hata sima na kusima loli kati mimi mama Michael mujukira bwe yawe yafula so others before I go there na ndina mteso kwa Derek gwetu gano kukuta naye mujukira bulunje nyo story ya omwana ya bayo nga yomba nga vuma bazadde be I remember telling these people ngamba gamba bulunje nyo nte chituka ku mwana amwe temunenyanga ate kati nacho chimfuki do musango ate the blame is now on me demu kati abantu bala mumwagala ki what do you want mumwagala ki sima nina kubanya do hatu do this I'm sorry maybe I'm not in mood because kati simu yangu bidwa okuja wano ate they're putting the blame on me anyway it's okay kati mama bwe nali wano nakunyonyola bulungi nnyo si bwe kiri saakugamba nti nekituuka ku mwana wo tonenyanga nange nga wanyinyonyola ne simanya nti omwana nga agenda kutuuka ku kubanga munnange okuzaala muzeeyi saabagamba wakyogera ninkugamba kikulwe kizo kino kyatuuka kati mwe okutandika okunkubira amasimu nemutuka nokumtwala eri uyo mama nokutuka nokumtwala eri LOC nti nze natudoma nene sakubuza nti to mama ekito ekibatuka kota munenyanga munange obuvunanyizibwa nga mumanyi okuzaala nalinda obuuza nti tajja kutuka kwekyo kulya kati nze erinnya lyange muono na lyaki nze kyembuuza nokutuka kati otakugamba nti noze ma muzeyi omwana yatuletera obuzibu ensonga enkulu eri bweti mukazi wange oyo omwana uri ebisinga beyampisa obi mpulira muli n'ekinyiizo mpulira mujagana okukaa bukaayi mu kifomu takomye ku ekyo yakuba oyo kaakati ate y'omu atandisa okuba nti buyagude ddala ayala kubijenyeri wani wange sijagalira dda nakumulabako naye munnange taata njagala kunsonyiwa omwana asula bubi omwana yagweddalu kakati maama ze njagala kubuuza omwana oyo okuvaawo mwali temungamba nokyo kigenda okukola nali nkikkiriza wali oyagala tumuteeke wate twamuteeka ku poliisi omwana oyo nnange nalinda okubuuza nti tajja kutuuka mu mbeera ezo yatuuka wano era n'addamu byo byeyakola mbuuzizza maama omwana oyo tetwamutwala ku poliisi n'avaayo mwamutwala ku poliisi wali oyagala tumuteekewa nali njagala nga saagala kyagenda kutuuka ku ekyo kati si gwe ozaala omwana oyo nze muzaala mbuuza si gwe omuzaala nze muzaala buvunaanyizibwa bwani okumufunira ekika kye obuvunaanyizibwa bwange kakati fofe oyagala tumuteekewa ekika kyansobera era nga nakunnyonnyola omwana namuzaala mubuvubuka kati nze lwaki nze erinnya lyange lye litandika okufiira mu kino olinnya lyo terijja kufa lwa nsonga nga teterijja kufa nga mwantu tekekyama ne mugamba nti nze nasudde omwana mwiddala kakati munnange muzeeyi lwaki ate nze eyajjanga okujamba ensonga enkwekwete sikuina ku kizibu kyonna kirina kumwana mbadde njagala mukama wange ono mukama wange ansaasire otujjanjabire wano omwana otujjanjabire wano omwana waffe nali sisobagala kujjanjabiramazima genjagala njagala mukama wange anzikirize tujjanjabire wano omwana waffe omwana oyo mwenyininyini sikwe wali ano nga wejojobera ntinaakukuba akukubaomwanakuba naye munnange nga bwomanyi ebyokuzaala aliwanzaala
Nagamba kwati zala. Na mabere kano kayonza. Ulidwa malayi ono, malayi ya judo wewe wewe. Wewe utoje kumanyoko, utoje kumanyoko. Kati na mtu alawa. Tulude banga dene. Kati ya mwana ya gara demu ate, mamuja ya demu ajo jobi ya mwana. Anjo jobi. Kumanga yanga ya gena na angama nuna kuruwa jo, yanga ama nti, gosi gade. Tata, na joa abuja mtutulikuwa tempola mpola, o mwana tugule tumuja anjabe. Mwana tugule tumuja anjabe, uyo asabe vitu yesu tigira, uyo aliyabu yesu tigira. Nika mwoma nyoku zara, tato mwana mkweka hili te, tujanjabu mwana. Nika mnali wano, nabagamba antia. Omwana alivubi mukama wange gwe ngamba tujanjabe omwana gwe negaiya mukama wange. Ati kati mumutese bya mwenze chisinga okunuma kwe kute ka because nejo wankubide simu. Ejo simu je wankubide ngogamba ati nonze nzije bya nateka ku mwana wu. Ejo chonna nachikolera mmwe. Nachikolera mmwe. Gwe yakukwa twaluma. Naluma. Ele dai dio dise kuja mudwaliyo gano yo jamu sayi nato ko nanga mtashiga zanze akubenze kaade kambuze mu kakati oyagala kati akubenze njogo botwala mudwaliyo taja kukuba wabula chenjagala tujanja bo mama omwana oyo lwacho yagala mujanja bire wa anti kakati wembe tena kitawu lwacho to munonyiza kikali tena kitawu lwacho yagala berenga jojo byo nato ko nyumba yami bibintu nabiye fuga kakati nabi sura buli wangu nya kitawe oyo namugamba nto luto nafuna ndi mwana muwala bibenene tubimanyi kakati ngo omwana yakadide wano ojagala bamukolere chi omwana njagala tumujanja beka tumujanja bwadda bwato kufukira mutego kujatuseku ero njanja omwana agenda kunda mukiranje sigadde yaya gamba nze sigadde okuba tajja kukuba naga mino kundete yangu Takude wali lwaki tokuleka mu mbere mbera mbi omwana anga afananika mbera mbi omwana ange ogenda yo nomulaba nageza yo nimulabye omwana anga afananika siganye omwana tafananika naye gwe mama oyagala tukole ki chichi che wali oyagala nkole omwana olamuwa chakula Nemuacha yoku bili nemutwala ku police nga manyi banage na ku police ajja kuvaya terebi wajyo yangala ku police wava watu yakoma kuyatandikira ko yatandikira naye kati kinsabansa bakintu echi chimu mukama wangu bwe sija kunyigira kumanga wa muntu tasa ko naye kati embera jalimu sinungi Ndiyo chambuza, ebebe na vyona uweze zembe la sinu. Mukama wangu. Ono, njagala ono msaji ya kule. Njede wa kizi wakati kiyo njagaliza. Ono msaji uu, njagala tujanjabu mwana wafu. Tutia. Tumu njanjabu. Kone ya kano kuwesta. Kwa amalo kuona. Mwana wana. Janjite kusi. Kajakuta. Nete kiasugiro mkumpu mkumpu. Kajakuta. Habano manye. Majitunda hati.
tajja kutta tajja na kutunda nti na ye nkwegayiridde mukama wange omwana mukama wange goma nyini nyini bo waleto omwana wange omwana ye muleto wali mbakaza sina muleto omwana na isamanya omwana foko musamba tamanya nina yetu omwana isamanya unamugamba ni mugamba omwana ogula kanso kumijaga anyu jaga afunye kidogo nange ne mugamba nange ne mugamba ndaye mtabuki atene sakugamba na mlinja alikuwa na mayiru na kugamba kati alikuya kunyusa kunganywa taba bokati anusa nusi ah na nange ne kugamba ti anusa na mayiru na ye omwana yalema bulemi nero nakama tokira kumujaje ngade mukidura chechenjaga omwana yalema bulemi nakuma ngatika kutuka tiyama omwana yalema bulemi mukama wangu nkwegayiride bwegayirize kwegayiride bwegazi moyo mulungi omwana omwana tumujanjabe omwana tumujanjabe kwegayiride bwegayirize wale wangu nze mama ekyo kujanja omwana wo sikina omuzi ne yoyo omwana okufuna omuteeka aleme nsanga akuddamu kumpita wano atakomanya omwana jojo ya muzi makaka okitegera omwana oyo mpangi gwenga gwengo mama kamuzala Sikusu kunenyezo urokuwa ntino bakuwata mkwazi, bakuwata mkwazi. Mewe nga kagwe kamuzara, opanze mwana uyu kubeira wa. Niko sicha mwagala kubeira wa, nukubeira wa. Ajabu, sicha. Nako kumbeira kubeira wa. Simu pangi nangalu wa ntunga. Sa wazino, onyagala batumutia njaka kumuteke wa. Mwagala kwa ndizari yanga kati. Obamu mwagala kwa kwa mwana nono. Kati na onefulide mkwazi. Wee, njua kati saa ya upefula. Kumbaga kati mkulaba usimbe nyesi la kumwana uli. Ayagala kutunda byange. Wanaona ayagala kuzita. Kawadi wanabanzi mumweko mi. Kenza bakimu. Mukama kujanja bomwa. Eyifu yifufuli. Akatete wonone ifu. Katete cha familia ya Mungu. Ebigwe mumuzai mumumanyibe mugendo kwata kanene mukazi. Ebintu tubikoze fina. Mukazi wange siganyi mukazi. Niyo mwana uyu. Ajja kuzita wa. Ngati mukitegedde ko nze sikyagadde mwana makaga. Ngi. Bamuja njia bila wara, nini wakati? Omwana na mkuu, omwana na mkuu. Ebi mo njumba, abi yuko mwa katibu. Tamu kwa lawa, tamu kwa lawa. Yako mkuu juu, imsoro kwa kaka katibu. Mada alamu, hamuene meno kuzara boi. Mulete mukula gireko tati baba. Mulete mukula gireko tati. Nenda simada alamu, sisi chini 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 baba. Kuzara mkuu kaja, umbuya la kuzara mnyoka yako hinki la kuzara. Atoma kuchi wa mulete la makaka. Wa chiba de tira, chiba mulete la makaka, ba mulete lanze. Inze atena wota negendeze nja kukwata moja kumpulira okwata mu kutide nzijo kwata mu kutide nja kukwata mu nzijo kwata nja kukwata moja kumpulira nenga nayo chesa bachogeja gena ne muzee yoyo kati nze njagala soka kubuza eh kumwe mwena mwena a onze nina musango chi tolina musango nina musango chi tewali Nina mshangu bunda. Nzo kukubile simu, ne mutandiko kuyomba. Oyo mkazi wa yankubile simu chino. Mama onaso nyu kuita chino. Nezo onunga ni mnyifu. Ochegira. Temusoba la kukubile simu. Ngo mkazi ayomba. Sima nyo mwana wange. Mwana wange wa musu dindari. Ayomba biti. Mwana yinyini nyini yeguse daru jari. Ufunye kunja gai. Na mugamba. Katika mbuzi. Eri jari. Chichi ania muteka yeyo. Omwana agenda yekawo yinaasinete eddagala ne mumusibira mu kiyumba ningajja kuleeta ebizibu kandiko okutumatema ebintu byange ngagenda kuleeta ebizibu nzeke ngize nasibawo ngagenda kuleeta yagati mwamusibira oyinza okujja nga nkeeza zitumite kubanga omwana yatusobera tetuyina ate eddagala lyendabye nga mulinga bamukuba eddagala nze nayeeta omusawo omwana okuzaala ne ngamba kabamukuba ebiyiso bino osanga nakakkana naye munnange takkakkanye Tena leto msa. Buya yingi romu nengare kama mshivire. Tena leto msa. Kati ene dagala libera li muka kanya na vila ngataruwana. Omusa ona mugamba. Yaga dagala li kakanya. Na gamba kaja aliteti. So amukube. Kakati leze kakana mu atena ataruka. Niyo nao munangi tamusobola. Kamange tamusobola. So na kubenda kukunti. Tamusobola. Kamange tamusobola. Ujaka jako mela nunga yewana. Tamusobola. Na yenze echiise. Tena leto musawu ne mugamba jangu njanja bu mwana wange akakana belenga tabaluwanza akakani aye bake bwe basi nga ta lusobongo kutyamuka kwe kuleto musawu katalese mu kati nze ebirimu byonna nze sagala kumanya wabule bibiri kumwe mwe mwa muteseganya
Tu es un homme. Nanga ya galo kuzitanze bwe mtu mutwali le meta ya gala kumkwata. Kwenye ya muzara. Ulwachi. Mtu mutwali wa chitanze. Tu ya tuanji anje bwe mwana. Zine ya gala kwe. Nawe. Nawe uja kubawa. Na yo mwana. Uja kubawa. Umana ni mwagade. Uja kubawa. Umani yechusa. Kubango mwana. Nange mutwali yechokunwa. Asobera ya gala kumsika kunyigiza mchiyumu. Uli. Kakati munange. Gwe duwachi to nyamba. No tujanja bwe mwana. Na terera. Kati wana atale, mtuyo kati msaida magezi. Kati? Hei. Mkori hivoti? Hei. Kwa situ omwano geno omwano geno kwari. Hei. Nzevo ni kubila anga kasimu ndi kuweza anga sindi. Nenga shuwa nwangu mwemu na kwa jaku. Ilanga kwa wana tadawa nwa. Nze chembuza mama, luwacho ngano ono musiga nyua mwemu. Haa. Eki musiga mwemu. Wanwechi gendi. Nange wempanga alide. Ati kakati omwano wa wanga alide. Omwana akuze. Omwana lwa munonye mkulu miaka sati mwetani. Munonyezo oba mkulila kapoloti afemu makagondo. Omwana ya tusobera bwana. Miaka sati mwetani singa bati mwana mtuu. Chengamba. Chengamba. Omwana. Singo muyiza na avira walala. Na ava wano nalema kumoza. Mumakaga. Kwa vini vya roza bibye. Okumuyiza. Kwandi bade babiri ye mukama wangu kubanga ano mwipanga alide ati kakati gwe kwenda nyini mwana ono mugoita mukama au si ya muzala agezeza ke kisoboka omwana namulaga omutimu mubi kakati mwelamba omwana kati amakaga agafudde gage amakaga agafudde gage sigana naye kakati kakati mbuza mukama wangu kati nze nkole ntya omwana mukwali nkole ntya ye tayagala mwana omujanja bire wa nze ndirado okujanja bo mwana wo aterere naye che tutayagala kunda muku njanja wa mwana katu mjanja ni kwa wano adonga jojojono kati na mtu alawo mwana tina jengenda kuwa la mwana mama ochila ni kakati tule magani elonja oja kugamba nyo oja kuyomba neka cha otula ni katule magani kubanga gamba kubanga wano wempanga alide evi ntuli angebyo na yona mkule de wano na yenja babu sali mukama wangi mukama wangi anyambe anyambe nyamba na yu mwana, ukudila makaga nginaka fula gage. Mnyamba, nanga nje nsi gande. Nyamba tujanja bo mwana. Ukukuba. Omwana tumujanja. Ade kubyanga atunde. Mujanja bile wano. Kubanga, omwana tafana. Kati njijanja boi. Mwana, omwana tula wano nenebu uzo baba ntuma. Abantu bala mwaga rachi. Abantu bala. Mujia kumalaka abantu omutimu ukuba yamba. Tutuba malako ukuba yamba. Kubanga kati kusakwa msangu na yeo mwami wangu weneka hili ya kato mwami woya ina msangu chi ati nyo msangu yeyande ita enda kuleta ati mwakuleta nagamba nina kulesa no mwana na musaba wahabana wa ina na musaba ne mwana mwama singo wa mdegu sato na sendi na mwana wono singa wa mdegu na mwana wono ya mdegu ya kujojobia wanuli kujula wa ntuwa no gamba umwana chi taina kuyambi mulete na yeo mwana tusobeda kusobeza ati kwa hali haba katulina ye wano I'm not sure if you're going to be able to do it. Kakati mbaba ya kukuwa gulu wachi sawa zino mwoleleza. Na mune chifuba ni chinuma. Mbuza. Ya kena mtegeze kwenye. Ile chinuma. Mkuja mduwa lilo. Hei. Chiruka ni kuingila mnyumba angina tusuza mchiumba chembuzi. Munangi. Kati amanya ago katikati kwa tiagude doa kati amanya ago. Tetia kagendo kwa hita tuta tujewo. Nza tusu ya dila mchiumba chembuzi omu. Tuta. Tadja kututa. Tadja kututa na mbuwa chikacho. Oja kumanya umanyo obuza debu. Tadja kututu umana. Mera yakunja mudwali omuzijanja. Mera yakunja mwana. Kakati ze tombala mti ninabye enkola ebirungi. Na yake gwatalla kugamba ko. Na yewe mama nze nange kyesitala wakukiriziganya nawe. Kye kisoka gwe kutambula ngo ugamba abantu. Ntino nze nalogo omwana wo nga gwe tomanyi.
Ochegera. Mugana ngamba abantu ndinoze naloga. Bwenali wano nenkubuza ntino yefula bwefuzi. Ambuza. Bwenali wano sakubuza nne chidida ku mwana oto nenyanga wangamba oti. Wachimbuza. Samba nyati agenda kutuuka eyo akukutuka kwepo. Wa go amanya ntino chicha chigendo kumubwerako. Nali ngamba togenda mtu alamukomera osibe abereyo kasasi. Bwe to mtu alako police te yamuta nemukomya. Nati na komawa. Bo, ka polisi bwe yali amutadde weyakoma weyatandikisa mbuza mama bwe twamutwala ku polisi ne muta simwe mwankubire simu nezi jawa nga basuziza wabweru nga tutuziza mwali mwagala akole kifumba kyembuzi nze twali twagala omubulirire ombulireko ndoza bananga balayi bazula bazi mulaba mulaba abantu balamu twagala mubulirire mulaba abantu omuntu etusuza mu kyumba kyembuzi mulaba abantu balamu Alime kuku atenga yagala kulya b alime kulya b kasiya muntu wache kacho yenga yasobolanga okujojo byo kwasaba zino lumizibwa because mwana ugo muzala naika kato ono musanja go yajojo bya omusanja go yajojo bya anga musonywa lwansonga kubanga ya mukuziza tumukuziza bwaba oyo yakiriza ani mpozi muzayi go waganye toyagala nagenda yo mwana jali Mujye ama muzayi tuge mujye tulabo mwana manye kati abalayi bazura muzi nze binombate sigena na bajja mujye tulabo mama nokitiyo tusobola kera ku macha gotambula ngo nenyaza nyivu yo mama musubide mu nyumba mu nenya tala muzikunda ku nkunenya cheva kunenya kirifi nakukubire sini nogamba jangu nojja bogya wakuka wa Omwana n'ongamba nina ky'ogenda omuko. Kakati mbanenya nawe nja kunenya. Nawe nja kunenya. Omama onenya nakola musango ki? Kakati omwana wange afaanana ati. Mugulire gula olabe omwana wange bwafaanana. Omwana afaanana ati. I'm going to go to the house. Gulawolabe mwana wange bwafaanana. Gulawolabe. Twakuyita. Njagala mukole bulungi. Njagala nono omwami wange ono. Tujjanjaba omwana. Tujjanjaba omwana. Waliwo bwe ntuuka n'empulanga n'amaanyi ganzigwa. Tugenda kakugwamu. Omwana ayagala kunzita buusi mu maka. Omwana. Abantu balamu mwagala ki? Abantu balamu. I want to go to the house. I'm going to go to the house. Kati ya bawasi. Ni nkoko zangu zifulumye. Zifulumye. Omwana. Ata ati mu muzifulumya gira bwo tujigali. Ah. Ni ngira.
Atato ingia ya sumo wada oza. Omwana weda, omwana ya jankuwe. Mwamu mwamu kubye dedagala ya kakani. Mwere njisa mudisa wazi. Huu. Njisa. Sio mwana huu. Mwaja kuta jia kukuwa weda gozo mwana wate kakani mwana. Kama kuenda sasa rumberu atia go rudda ngo njoma bangu donja mbondi rumberu atia go mujamu nja kila ya kila mwe byachisiro taka bitu byachisiro yobye munja samira ya samira ko nyabonya kwati aba gamba gamba muve ku kibanja mutabule mugende mukusi oli rumberu atira go mwana gwe anya tubonya bonya kwati tutambule tudewa aba makaga fe Ensonga nkuru njala mtegeze omwana njala afana tambula nemukirizo omwana naba manyiro kutuka kwecho omwana afwe watambula gende aja kunkoje chama oyo omwana aja kunkoje chama tsani kwa mwana ba musibye nabe komira nayo batu nyoka batu sebusho kumuto kuya naja sana aja tanzo we ani abagamba katiani abagamba no mukube dagala mumulenga mumugonza we muti nale omusawo wedo musamu kube dagala mbwa akakani Kati yapa biye ko. Omusawo namuleta. Biki bino ogana amazanya gwiwo. Agamba afuka ankali. Afuka trabe mbali kufana. Biye bino biye yepa. Ne yepa mira bwati. No fuka ankali nanda kata kuli takano nanga yefuka dinkali afusinga. Nasiga mu mas. Ne yesiga wewe te bitosi. Bwati ewe kali. Gwe walete ekizibu. Gwe walete ekizibu ku mwana wange. Jitia. Umaru ya lete chizimu. Ni mkazi gwe. Ya lete chizimu kumana wangu. Nina sonyo okogera mkazi olimkulu. Na yu ino buongo. Nino buongo. O ino buongo mazimadari. Anti kakati. Gavuleta. Chizimu chiche naleta. Ya wabu afanana. Ya wabu afanana. Chizimu chiche naleta. Umaru ya afukawo. Si ya afukawo. Nze mpamau. Si go pamau. Na yu mwana wangaribu vi. Mwana wangaribu vi. Mwana la babi yako la. Omwana alibubi, omwana alietaka. Mwana damma kagalakeko kunje. Omwana ayefugisiza. Kugamba ebigambo bino, n'olwalero, teko kutunda kente. Ngo kitunda. Nja gitunda. Kusi. N'olwalero ngenda gitunda. Ngo kufumita. Ah. Gwino saga. Omwagina zi. Abe, chenako ze kyasembyeyo, olaba nakugobye munju. Jumakia kumachana uzimba. Kati jingi gezo chukwate kutu. Damona lenga yangu mvevengira kebye chisho. Muja samira ya sabiri. Ya kwa ule siri de. Silo siri de vita tegeye. Ya kwa ule mazoku siri de. Kastaya mchala. Ya siri de. Olumbewe kilako mwuri de. Ujia olumbewe kilako. Ateko kakazi kwa nagama likira ukudamo kumpite olumbewe kilako. Olumbewe kilako. Mwuri de. Mwuri de. Mwuri de. Mwuri de. Mwuri de. Mwuri de. Enjaka ya kuonona. Ama inundi. Ya mwuri de. Mwuri de. Nema zimatala. Moja munga bagamba wese. Moja. Nze nange ba malaga anja samira ya samira batyo. Mugena muvevengira kebye chisiru. Imwe, lwachi mumuleka. Mwenze chembu uta. Temula batu no kumuku bedagari no mumu gonza na abiranga mugunfu. Oyo. Yaleti kwenye mzana mkuku bedagari. Guwa bide. Kamutabu kide. Omana uyu guwa bide. Kayatu kumisikamu ingide mundamu. Omana afuka inkali. Awo na kukankari yekwa mirada mpani mwana mwana ya bi omwana uyu kwa mtu wachikacho ngambane mwa kakanga nze mvunana kwe katima wazo mvunana na kukula msangwe wangu wagamba mkika kena kolo nuchira kakati kwa wato wachila wasa wezo mwako singaba dewu na afana natu singaba dewu na afana na watu kwa usima singaba dewu Singa badewu. Wariano rasoko kwa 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 kw
Omwani yabaga matulo omwani omwana uyu mukamwe ndoza kati mumuleke ndoza olaba omwana uyu mukamwe ngatakaka yali mukamwe atyanga mulamu mukamwe anze ndeta mmere ngisali mudirisa tasobola bwandaba abanga ngugu ankwagule bukwaguzi ngisonga aha kati gwe lwache cho sawa zinugwe oyegala sawa zina aterera demo ajojo atewa wako uli nazi tonenyaze tuzana kuza kuchindo muto gwe situlo mwana ukati mutwala sija na mutwala wa sija mujanjaba mujanjabe Mujanjabe. Sai mainti kwenye ukoi la gina kufuka. Kati na mutoala wanga. Sili na kitu nika sili na msema. Kako mwenye kwenye jota ameli. Kako mwenye kwenye jota nse kuta kujana. Kati mutoala wanga. Yefuga makambu makata. Ongoba ganya lwa. Mkendezi. Edaka lari mkua mkendezi. Mkua ya ito vijayita msema. Edaka lari mkua ya sobulu. Wacha sobulu kufuka. Omana mkua. Napa mamungo ye nasi. Omana mkua anjabe. Janja omana wanga. Janja kwa mwana wangu. Sija mujanja wa mutwala wala wa mujanja. Mujanja. Sija mujanja. Mujanja be. Nesi wangu. No no, mukama wangu. Akirize mwana uno ku mujanja. Ba mujanja bire wono wapi? Ba mwana. E wangu wono. Ate ni naje mwana. Ba mwana wewe tu wangu aje. Anzite. Tajja kuta. Ya. Ndio wewe yako anafa. Eh kanyango yaka mamule ku amule ku ngo. Tajja kutoba. Ni mama ruwa. Sawa zile chachi kulete do kwefula buti mazina. Ojuri le. Se fude. Kati la wangu. Kati la wangu. Mwana uyu singa uwo singa uwo yogera mazina singa uwo mwana uyu mwana uyu nafana nato singa uwo singa uwo singa uwo lwaki mulemesa omuntu okuyamba wanyamba sigana wanyamba siganga mu muwozo bana wanyamba siganye wanyamba siganye ngayemba desa ba mukama wa Jajabu mwana wafe. Omwana alikabu. Omwana yepamira. Omwana. Omwana yepamira oyo. Banenyani. Omwana one yepamira. Ndagala ne mumukuba yisoga lacha gwamu amanyi ne yepamira wano. Omwana. Mumukuba kana ngo mumukuba kana amanyi ne ndagala ligonzo omubiri. Edagala lyo lito omubiri yisoga lacha asobola okufuka wano ne yepamira wano. Biri mugonza. Edagala limu gonza. Yeso lwacha yepamira ne yegira wano bwati yesiga. Alimu pali jato. Kakati cho tegeza chichi. Chichi cho tegeza chichi mwana. Cho tegeza. Mwana cho tegeza ku mwana wangu. Ale kije. Onya mbulile. Mwana cho tegeza. Mwanga amba bakolera chi. Kutuya. Aulu watu yamba. Bwana mtu ala ku police yako mwamukola chiti yavai yavai kwani atakana police na jinga matono ya mbaro na musomesa esomo uyakoma na musomesa esomo mujanjabe bomoya gala ba mujanjabe omwana yo bajja mujanjaba na yenga to mujanjabira wanu janjabo era ko ofuna wo muteka nze mpita bajja ba mujanjaba deyo na ye te bajja mujanjabira wanu kujojo bya musajjo mujanjabira wanu kubango umu gwe famu kuza abantu ala wo mukuza bachi to mutwala muchikache tayina chikacho gamba kati nafuka wo oli amujojo amuchire Anti yonu imami wange gwenye anti nengwe na mzalamu. Mwayono unika. Namala yonu unika. Mwayono unika. Ina yonu unikendi wanu makagi. Wanu makagi. Mwala. Kani njenzile kubumbu. Na yoli muvi nyo. Atuke na ukunzita. Oli muvi. Mtibaki kuna wakini. Mwabe langa uvo. Mwabe langa uvo. Nafana natu. Nafana natu mwana wangu. Mwana nafana natu. Chaga. No no wewe iso chatigira nti agenda mukuba chiso chaga. Wachi chiso babanga be chiso chikakanya baba bategeza chi. Nde ngamba ki ayimuka.
na yu uyo tayo ati kati yu anaje tu kere dagala waliba likende ndira tuka na atula akaja bangu kubupia ee abu akasali mungu wa mwe roja kula wanga atude mumuke de kumacha era ntabi ya wanu nse nsanza wakachupa kere dagala sima njine jenka sunde nenge du musawo edagala liya mkuwe li dagala liya amanyi kakati yongera mwe basa yongera mungu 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 onza mungu kati nkolentia omwe nono nze liwa mbebe mjaja era mtuke na mjaja nenga tatu mjaja vide wanu kwa kuna wote kwa wanda wo mtu aliwa atefe tumanyi we mama beja kutana mele masanga gayu beja kutana omwana baamu omukisa sanga la kuda mungu lewa omwana jejeja muzei yorita ina musanga okera kumacha na sume sonu omwana na mula vili na kutana ina musanga muzei yon kwa sawa zi yorumi ni omwana na yata tunulide kula mungu wa muzei yeto katenga di achokera uli na aganje shigati kato uwo chigono mwana kutana kwa kutana kwa kutana kwa kutana kwa kutana kwa kutana kwa kakubuze mukazi wangu okimanyi kwangama yaka nti nze sigadde ngo mutunu debuti nga mutunu lide kakate cho chingana kujanja wa mwana wa fe azite taja kunta janja bo mutu janja bo mwana kwega yide mukama wange tuwere wantu janja bo mwana mama nze njagala kufa bwana okona wo yaba mujanja banja mujanja chenjagala chiri echi ofune woteko no mwana baba mujanja alime kudda mukunjo butere ateja tukoze ne ndagano nditeja kudamu kulinyo ndiyo kwa kwa mzei taina musango kula virida mwano sirina musango wa dobo kachonu ye mkama wange ndiyo sifune yo oja kwa une yo mwana tadewa mjandewa tadewa mkibarie saga la kudamu kula wana akande wati omano mkaja mjandewa vila tomijani doshi kugobye ngabu toza mwana uwa vangangu vye kubaya kati umwana oja kuntu zakitu banzite wakamba yakasa ya mweyo lera ya mweyo lera tamuraba mukama wange bogano kujanja ya mweyo tamuraba bogano kujanja obangango obangango bi bogano kujanja mama sina kirara kyenyenda kuyama cyo bobato sobadde kujawa no mwana sina kirara kyenyenda kuyama bwolifu ne chifo ngamuulira muko oje Bwoli fune chifo nga mwuri na muko oye ngo osobolo kumujao nja kuyamba njagala mwana wange sina wenginda njagala mwana wange nkugambi ya chintu chimu oli wadembo okujo mwana ono ne mufune chifo cha mwuteka sina buzi nesi nja kujanja vila wano mwana ademo ajitujo mzeyo mzeyo lio kukuzo ono mwana taina musangu no miaka sana mweta omwana aino musangu nai gurudo Muzayi alina musango ki? Anti twa mugunjula babiri natulima. Twa mugunjula njala mugamba anyonjaga. Ndena mugamba. Namugamba mwana atanze kunyonja. Akunya kidura. Ndena mugamba anyonjaga. Ye mtu useko. Ndena mugamba. Omwana. Mwana ako akulinde. Takumye kwechu cha yandibade kunjaga ina ajikumire iyo. Nina ategeza kundegeza nti nze nsigadde. Ye komye byange. Amazima kali ntino okuyamba kubi nejjusa nakujusa. Nze kambabuli ya mazima, nejisolu naku. Songa ambinyo. Lwe mwanku bile simu neni inya wano. Kari ngoda kuhuji. Oli muvi. Kati wali efukidi. Oli muvi nyo. Apa mwatu de. Kumanga lako mwana yu wafana. Kata sige na moja njava. Oja moja njava. Kwa mwila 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 kakani tunye mte soko la deru. Sige moja njava. Ongambi ya di muvi. Kati na kuita kunyamba. Uwe mwapi tamanga haba mutia. Oyo mwana yali abafukidde ki? Watu yamba. Anzite. Kakati watu. Kizibu nyenye. Kwa nababu uzanti na ichidirira te munenyanga mwangamba mutya. Nzina kugamba ni kugamba twali agenda kunenya. Oto kwa twangamba mbuta wali buzibu. Nzina gamba twali buzibu na. Kakati mbuza kakati sazo lwacho nenya. Buzibu mumu nokati. Obuzibu mumu. Teso kola nkoyo kuya. Teso. Dani mwana. This one why? Unze no sagala munange nono umaru na ye andetere obuzibu kakati na yamvudde mbuvi omwana wange ali wano no musajja na ye andetere obuzibu na yamvudde mbuvi omwana wange ali wano kakati kulenja omusajja kirize njanja bo mwana wange omwana bwanago na nibali okasali wange na ye oli muzibu amaze banga achogera omwana wange janja bwe omwana wange afuka wapi omwana wange yepamira Ye pamira
Lwaki yepamira omwana wange? Lwaki yepamira? Omwana wange yepamira. Omwana wange yepamira. Lwaki tewabijjukira ng'omwana nga gundi? Nga bakuba? Nga bakuba? I'm not going to be able to do it.